Edwaliro lya Ssekiwunga Health Center 3 lijjanjaba abantu okuva mu byalo eby'enjawulo okuli Buyala ku lw'emityana, Kiringe nti, Muduuma, Buloba Nakirebe n'ebirala. Wabula libadde mu mbeera mbi nga tebalina bikozesebwa so nga likola ku bantu asoba mu 12 olunaku. Akulira eddwaliro lino k'ebirungi lw'ekyo ategeeza ne mu kifo bateeka abakyala ab'embuto teri bitanda kwe babasuza. Ayongeddeko nti babadde balina ekitanda kimu kyokka nga bwe babaawo azze okuzaala olwo nga gwasanzeeko akivaako. Nga kyonna mu materneti abakyala bwe badde basaala ng'amaze kuzaala tumuteeka mu general ward. Wabula minisita w'amakolero obusuubuzi n'obwegassi Amelia Ann Kyambadde alambudde eddwaliro lino ne bamulombojjera ebizibu bye basanga omuli ebbula ly'ebikozesebwa, abasawo abatono n'ebirala ebigwe mu kkowe eryo. Wano wasinzidde ng'alina aba Startimes ne badduukira eddwaliro lino n'ebintu eby'enjawulo omuli ebitanda 30 eby'abakyala abazaala ssaako n'ebisulwako, emifaliso, bulangiti, amasuuka ne kalonda omulala. Ayambye abamu ku balwadde okweyalira. Bwatu n'asaba abasawo obutabba bintu bino kubanga emize egy'ekika kino ekiviirako okuvumaganya gavumenti. Olwazi bongera okubudaabuda abalwadde tugezaako okulaba nti batuukiriza pulogulaamu ya gavumenti ey'okukolaoddagala lyensayinza okusula okusinga obubatu kugenda okugula eddagala, naye tulokola nti eddwaliro libeera lugule. Ategeeza nga bagenda okulambula nga balwadde mu ddwaliro lino okulaba obanga ebintu ebyabaweebwa bye babikozesa. Tugezaako okulaba nti tutaasa nakazadde n'omwana waffe azaalibwa kubanga abakyala abadde bamaze. Nze kyonna kitunuulira nga omulamwa gwe nina okutambulirako. Abantu basiimye Minisita Amelia olw'okubadduukirira. Nsanyuka nnyo obuyambi bw'otuwadde ffe nga Health Department. Yo, olwa maama byatukoledde kuba tukoledde ebintu bingi. Abdu Muwonge yakusakidde eggulu lino ku lwa Bukedde TV. Tukoledde gwe maama, batukuluma akalulu mazima ddala tuwabangwe.